Mbalamusiza mikwano jange mwena, bampita KOJJA Allan omumanyinga bulijjo. Leero njagala kugerako ku nsonga eno ey'abakyala okumalira munda. Omukyala ne weewulira nga ddala mu butuufu otuuse ku ntikko era n'obubonero bwonna obubeerawo ng'omukyala amala n'obufuna naye nga toleese wadde ettondo ly'otuzzi. Wadde ng'emibiri gy'abakyala gye yawukanamukko naye omukyala amaze ng'afulumizza ku tuzzi afuna okunyumirwa okw'ensusso ate okusinga ku mukyala amalidde munda oba omukyala amaze empewo. Omukyala yenna buli lwamala n'emmala eyo ey'okufulumya ku mazzi abeera akendeezezza ku bungi bw'amazzi agali munda mu sisitimu ye. Era akaddaako abeera ng'ayetikkudde omugugu kale ekyo nno ne kimuwa essanyu erikyasinzeeyo mu kaddaako ak'okwegatta. Era omukyala oyo akaddaako abeera awulira nga yenna akakkanye ate okusinga kw'oli amalidde munda oba amaze empewo. Amazzi ago omukyala agamala oluusi gajjira mu langi ez'enjawulo okusinziira ku mbeera omukyala gy'aba alimu. Mulimu abamu abaleeta agalinga amata, mulimu n'abalala abaleeta amazzi agalinga omusulo naye ng'ate teguba musulo. Era amazzi ago mubeeramu n'ekirungo ekiyitibwa fractosi, era ekirungo ekyo kibeera ne mu sipamuzi z'abasajja era nga gava muskenzi glandzi. Kakati emu ku nsonga lwaki abakyala abasinga obungi tebafulumya amazzi ago kwe kubeera nga gwe ng'omukyala sisitimu yo erinamu embeera ey'okuzibikira. Kati amazzi gano bwe gatambula okuva we gabeera olw'okuba nti mulimu embeera eno ey'okubeera nga sisitimu yazibikira gaddayo obuzzi ne gagenda mu bulada bwe wayitawo akaseera nga mumaze okwegatta n'odduka mu kinaabiro n'ogenda n'ogafuka ng'omusulo naye nga naawe oba otuse ku ntikko naye nga tofulumizza mazzi ago. Amazzi gakyuka bukyusi ne gaddayo olw'okubeera nti sisitimu eno eba erinamu embeera ey'okuzibikira. Olumala okwegatta we muti oddukirawo mangu mu kinaabiro n'obeera ng'ofuka. Kale nno kiba kirungi n'obeera ng'okozesa ku ddagala egganda n'obeera nga ozibukula sisitimu yo n'ebeera ng'eterera bulungi buli kimu ne kibeera nga kitambula mu kkubo ettuufu nga bwe kiteekeddwa okubeera. Abamu era olw'embeera eyo amazzi ago mufuka bufusi musulu. Ne weewulira nga ddala mu butuufu omaze naye ng'akawoowo akava mu mazzi ago owulira musulo gwennyini gwe guwunya. Kale nno kiba kirungi weetereeze. Ekyokubiri, abakyala abamu ekibaleetera okumalira munda kwe kubeera nga temulina bulungi mazzi mu mibiri gyammwe. Omukyala n'obeerawo naye ng'oli mukalu. Kati bw'obeera mu mbeera eyo kiba kizibu nnyo okubeera nga ofulumya amazzi akaddaako ng'omala. Abamu oyinza n'okubeera ng'olinamu ku mazzi naye ng'olina matono kati olw'okubeera nti matini nnyo tegasobola kuddukira ku sipiidi eri ey'amaanyi wano mu kubeera nga gafuluma ebweru. Kati ekivaamu weewulira ng'otuuse naye oluvannyuma ogenda okuwulira ng'ate amazzi gatandise okuyitamu mpola mpola so ng'ate ekyokwegatta kyuma kimaze dda. Naye olw'okubeera nti amazzi gabadde matini tegasobodde kujjira ku sipiidi eri ey'amaanyi okubeera nga gafuluma ebweru. So ng'ate y'oli omukyala aba n'amangi ate nga ne sisitimu eri bulungi kigangulira okubeera nga gapiisuuka ku sipiidi ey'amaanyi akaddaako ng'atuuka ku ntikko. Kale nno kiba kirungi n'obeera nga weegendereza ebintu ebyo era n'obeera nga weetereeza kubanga eddagala libeerawo naddala eddagala egganda likola bulungi nnyo ku nsonga eyo. N'ekirala era kinjagala omanye ekireetawo embeera eyo mu bakyala kwe kubeera nga omusino teguli mu mbeera nnungi nga bwe guteekeddwa kubeera. Omusino ogwo gwe gusingira ddala okusumulula amazzi ago okubeera nga gafuluma. Naye bwe gutabeera mu mbeera nnungi kiba kizibu nnyo okubeera ng'ofulumya amazzi ago. Guyinza okubeera nga gwakyankalana olwa masturbation ate waliyo n'abamu nga gw'okalina naye nga kali munda nnyo. So ng'ate bwe kalingizaako kati ne wabweru kiba kikuyamba okubeera nga omala mangu era n'obeera nga ofulumya ku mazzi. Kale kiba kirungi mu byofaako ku mubiri gwo n'akantu ako obeere ng'okafaako kibeere nga kikuyamba ku nsonga eyo. N'ekirala era ekireetawo embeera eyo mu bakyala ze ndwadde zino oba ky'osobola okuyita infections. Omukyala buli lw'olwala infections zino zitaataaganya nnyo sisitimu yeeyo nga bw'etambula. Kale kiba kirungi n'obeera nga weetreatinga ate n'obeera nga weeyoza munda kubanga zireka ebikyafu bingi mu sisitimu yo ekivaamu n'obeera nga tokyasobola kufulumya amazzi ago okubeera nga gadda wabweru. N'ekirala era embeera eno ey'okumalira munda oluusi ejjawo olwa hormones zino okubeera nga tezibalansinga bulungi. Kale oluusi bw'ofunamu embeera eyo kiba kirungi n'ensonga eyo eya hormones obeere ng'ogifaako kiba kisobola okuyambako okubeera nga naawe omala ng'ofulumiza ku tuzzi naawe n'ofuna ku ssanyu ery'enjawulo ng'abakyala abalala bwe balifuna. Oleme kubeera ng'ebintu bino owulira biwulire kubanga teri ssanyu lyakwegatta ly'oyinza kufuna kusinga lino ng'omaze ate ng'ofulumiza ku tuzzi. Kale kiba kirungi n'obeera ng'ofaayo eri omubiri gwo
okulabika nti nawe osanyukako. N'ekirala era ekireetawo embeera eno mu bakyala kwe kuzibikira enseke. Omukyala buli lw'ofuna embeera eno ey'okuzibikira enseke kiba kirungi nnyo n'obeera ng'ogirwanako kubanga naye esobola okukulemesa okubeera ng'ofulumya ku tuzooto akaddaako ng'omala. Waliyo n'abakyala abamu abafuna embeera eno ey'okumalira munda naye nga kizzeewo olw'okubeera nti munno ng'oli naye mukaddaako takutte bulungi nga bwe kiyina kubeera kubanga omusajja singa ava eri n'amala gayingira kitegeeza nti obwagazi tebujja kubaawo amazzi gajja kubeera matono kale mu mbeera eyo kiba kizibu nnyo okubeera ng'ofulumya ku mazzi gano mu kadde ak'okumala naye munno gy'akoma okuteekateeka obulungi ne gy'akoma okuzina obulungi weesanga nti amazzi gano ogafulumya olw'okubeera nti obeera mu ssanyu ery'enjawulo kiwa sisitimu yo eddembe okubeera nga yeggula bulungi n'osobola okubeera nga omala bulungi n'amazzi. N'olwekyo kirungi nnyo oteekewo empuliziganya ennungi n'omusajja wo mubeere nga muwuliziganya akaddaako nga mwegatta. Omwami bw'abaako waakoonye n'onyumirwa mugambe nti mwami aho tuvaawo. Gye mukoma okubeera nga muwuliziganya kikuyamba okubeera nga otambulira mu kkubo ettuufu ate n'omwami naye n'abeera nga kutwalira mu layini eyo yennyini. Naye buli lwe mubeera nga musirika busirisi nga temuwuliziganya kiba kizibu nnyo okubeera nga ofuna ku ssanyu lino gwe ng'omukyala. N'olwekyo fuba okulaba nga weefaako nawe osobole okubeera ng'onyumirwa ensonga zino ez'okwegatta. Oluusi n'endya gwe ng'omukyala gy'olyamu esobola okukuleetera embeera eno mu kazannyo. Olw'okubeera nti oba tolya bintu biyamba mubiri gwo kiba kyangu nnyo okufuna ekizibu ekyo mu kadde ak'okwegatta n'obeera ng'omala mpewo. N'olwekyo weegendereze nnyo ebintu by'olya beera ng'olya ebintu ebiyamba omubiri gwo kijja kuyambako. Waliwo nammwe abalina omuze ogufoosinga amazzi gano okufuluma n'ogasindika ng'olinga agenze mu kaabuyonjo. Ekyo nno kiba kibi kubanga olumu ojja kuswala, ojja kusindika amazzi ate owunzike ng'osindikiddeko n'ebirala kale nno ate omwami obeere ng'omutamya ensonga eyo. N'olwekyo amazzi gano kiba kirungi ne gajja gokka. Kale nno mikwano gyange ebyo bye nsobodde obatuusaako ku nsonga eno. Naye nga mbajjukiza nti gwe ayeetaaga eddagala ku nsonga ez'enjawulo ennamba yange w'eri awo osobola okunkubirako oba osobola okujja ku WhatsApp yange ne twogera ate nga naawe wali ewala tukola delivery n'obeera ng'ofuna kyonna ky'oyagala era ng'okifunira wonna w'oli k'obeere nga oli bweru wa Uganda. Eddagala ly'amazzi ery'abakyala weriri amazzi agaseerera oba amazzi agasammuka wamu naawe atawaanyizibwa embeera eno ey'obutamala onoonyeza essanyu lino ery'okumala naye ligaanye naawe njakuwa eddagala eddungi obeere ng'otereeza omubiri gwo. Gwe oyagala okutereeza emirimu gwe ataganja gwe ataweebwa njakuwa eddagala obeere ng'oweebwa obeere ng'oganja obeere nga musa kimu n'omwagalwa wo gwali mu maka naye ng'amaka gayuuga naawe njakuwa eddagala eddungi ogatte abantu bo mubeere nga muli kitole. Gwe omusajja ali eyo ng'amaanyi tegali bulungi naawe njja kuwa eddagala ery'amaanyi obeere ng'olongoosa sisitimu yo naawe obeere nga weeyagalira mu maka go ng'omusajja. Gwe oyagala okutereeza olususu oba gwe oyagala okutereeza omubiri gwo eddagala weeriri gwe waamugaba mugabo ojja mwegobako obeere bulungi nnyo obeere n'akasusu nga kanyirira. Gwe oyagala okutereeza omwagalwa wo abamu mutambula n'ogenda mu nsi ez'enjawulo ogenze kukola naye n'osanga omwagalwa wo gwe waleka ewaka nga baamutwala dda kale njja kuwa eddagala eddungi naawe obeere nga osiba omwagalwa wo obeere ng'omusanga bulungi nnyo mutambuze ekintu kyammwe. Njakudda tusome ku bintu ebirala bingi nnyo.